Tuli ku Ugandan Lifestyle, katusubye mulungi nnyo. Mujye baleko gye mukwasaganya. Omukyala Donzera akyagenda maaso n'okuba ng'atoba n'entalo ze zaalina ennyingi n'abantu ab'enjawulo. Donzera y'omu ku bakyala abasinga okuba n'entalo naddala mu socialite, mu mbeera z'oba socialite zino zebabeeramu, socialite life gye balimu. Entalo nnyingi nnyo, omulyango alina bamuyita n'olwita akagwa bayombagana, enkya n'omulyango yeekolokota ne bad black. Luli n'omulyango yeekolokota ne Sarah Bakanansa, Sarah Joy Bakanansa. Kati current line obuzibu nti aba ayinza okufuna obuzibu kuba yaloopeddwa omusango mu Child Protection Service ey'omu America, e Massachusetts. Ng'eyamuloopye ye Sarah Joy Bakanansa mbu talabirira bulungi baana be, abalagajjaliridde. Kati bwetukamu y'embeera singa bakuloopa mu America, tolabirira bulungi baana, oyinza okwendingapo nga bakuggyeeko, buba nkoko nga taking care of them, obanyi nsi z'abazungu ezo bazimba ne zikulaakulana ziri ku levo yaazo. So ono obuzibu bwalimu, era yagenze ku mukutu gwa Facebook n'atugamba nti ye tatya biduduma baasa alinnyeetokota. Tulirabira ku bikolwa kwagaliza entaana, omwagaliza nga ntaana aliisa munnekitala. Naawe oli musa kitala, bw'atyo bwe yageze n'apostira ku mukutu. Yageza okubanga message ajolekeza Sarah Joy Bakanansa oluvannyuma lw'okubanga Bakanansa y'omu ku bakulembera olutalo olw'okumusuuza omwana. Bana bakyala balina entalo zaabwe nnyingi nnyo atasobola kuzimalayo, bayomba okuviira ddala ku boyfriends be baagala okutuuka ku bisemberayo ddala, oba okitegeera. So we tuyimiridde naye nga buukera ne gumumegga baba mujjako omwana we, and of which it is very bad. Nene neebuuza kati bannayuganda muli ku mawanga muli omwena muli kumanga munoonya ssente, n'obuuza kyekiba kibalwana nnyo olwanyanga. Mufo ky'okukola ebintu for the good cause, muli mu kuyombagana ate ka bakuggyeko omwana. It's very bad. Gwe ate okuba ng'opangira muno otawula okumuggyako omwana, newankubadde muyombere ebirala ebibagasa, naye muleme kuyombera bintu biri. Muyombere wano ku butaka kale, omuno mugiseeko omwana we ng'omanyi nti muli wano Kampala, naye kati omuntu bagenda bamuggyeko omwana akube penalty singa mwena muli bweru. I don't know whether okifuna mbulungi oba bakera kumacha nawe nekikutuukako nga bakuggyeko omwana. Kiwulikka kitya ng'okedde ku makya n'oluzinga out omwana wo mu mbeera bw'etyo? Kitegeera. So bannayuganda muve mu ntalo ezo ez'ekisirusiru zitasaana. Mugezeo kubanga mufokasinga kuyamba ate bantu bannammwe, because mwesuubi lyaffe, mwe fulaga yaffe nga muli ebweru eyo, tuba tulowalooza mbingi nnyo, muli representinga Uganda, naye ate betuwulira nga barepresentinga Uganda ate mwe muli mukwerwanyisa nti ate gundi kamusuuza omwana, then this is bullshit. Kuba olwakuli omuzungu yazze wano e Uganda ng'ayomba ne muzungu munne, Omuchina bw'ava ebweru ne wabazze e Kampala nga balina business ndala, bwe batuuka ne Kampala they become one and solid. Abayindi mubalaba basobola okupangisa ekizimbe kimu bunanga kwe basula, naye bannayuganda bannaffe ebiro byatugasa bimbeeramu. Oli kuwambisa ate simanyala kuwambisa mwana wa gundi, tuko kubanga Child Protection nti mmujjako, then watufunamu. Mugeze okufokasinga ku maka gammwe, naye bakwatako, temwiriranya obulamu bw'abantu bulala. Donzera yamanyi bw'alabirya abaana be, mumulekere. Fokasinga ku bikugasa. Mutuli mbiseera bya COVID, muyambe bannayuganda muve mu kukoza ate simanze gundi. That is bullshit, tebegenda bayamba. So kibi, Donzera tukusaasirako kubanga olina entalo ezo zonna. Mubeere bwe nga mufokasinga ku Committee representing Uganda, tubenyumirizeemu. Zo si kubeera nga lukasa tubakuba ku mawulire mabi. Mbeere bwe okole ekintu eky'enjawulo. Ensi ya America ekwenyumiririzeemu nti bannange omukyala Sarah Joy yakola kino mu America, oba omukyala gundi yakola bw'ati. Naye muli mu America muli mukola bukozi fujjo, muli mu America mulaga new deeds zammwe, muli mu America kawalo n'omwana mitala Alisha Bushimanyani, Alisa Boss Chikledi ali kubeera bukirabeera mu kuzina amazina gaabuseewo ku Facebook, okitegeera. Bano mwe mukola gwakweyambula n'okulaga new deeds zammwe, mubeere mufokasinge ku bintu ebyabatwala than okudda ku ebyo. No one needs to hear about that. Mwina families ezibe zibalowoleza, mwina abantu obuvunaanyizibwa bawakiriza mu Uganda Kampala, muli awo tebijja tuyamba. So Donzera mumuleke, temuzanyira ku baana be, mumuleke addukanye obulamu yamanyi bw'alabirira abantu be. For years and years asobola okwekuumira e Bulaaya. Tiketi iyo kekutwala mu America, wanegula poloti nambe e Kampala. Kati if someone can manage okweti kugula tiketi n'agenda nga bw'adda mwaka ku mwaka, then ekisigadde mu kimulekere, kiba kikwata ku ye.